Waliwo obweraliikirivu bw'amaanyi olw'obulwadde bwa COVID-19 obweyongedde okusaasaana mu Kampala. Abatwala ekibuga Kampala olwaleero batubuulidde nti ku bantu abakebereddwa olunaku lw'eggulo lwokka kyazuuliddwa nti Kampala erimu abalwadde 75. Minisita wa Kampala Betty Amongi agamba nti ebifo ebisinga okuba ebyobulabe mu kiseera kino kuliko woofiisi, saako factory, enongo omuwendo gw'abantu abalina obulwadde gweyongedde, abasuubuzi b'omu za Akeedi nabo bangi obulwadde bubagoya, abantu ababeera mu mugotteko okuli kasokoso, kisenyi n'akulabye n'ebirala bye bamu ku balumbiddwa. Enkungaana z'abannabyabufuzi nazo kati za bulabe. Amalwaliro ag'obwannannyini nago googeddwako. Ate baabo obutale eby'okugoberera ebiragiro baabivaako dda. Minisita wano asinzidde okulabula abakeedi eziwera 5-8 nti singa tebagoberera biragiro bya gavumenti zigenda kuggalwa mu nnaku 7. And so far we have determined that out of the arcades that we opened, 58 of them have not been complying to the SOPs. Omuwendo gw'abantu abalina COVID-19 gweyongera buli lunaku era nga mu Kampala embeera bw'eti bweyimiridde. We butuukidde olwaleero ng'omugatte gw'abantu abakakwatibwa obulwadde buno mu Kampala bali 364. Abantu 175 be baakwatibwa COVID mu nnaku 11 eziyise. Abantu abaakeberebwa ng'ennaku z'omwezi 19 mu Kampala, 71 baasangibwamu obulwadde. Abantu 19 be baakafuula obulwadde buno mu ggwanga lyonna nga ku bano Kampala bali 15. Olwaleero abantu abalangiriddwa okuba n'obulwadde buno mu ggwanga bali 98 kyokka nga 75 basangiddwa mu Kampala. Kwabo 16 bavudde mu kuloopa kw'abantu mu community. Abalala 46 babadde ba contact oba abo abatuukiddwako abo abakebereddwa. Buli division mu Kampala erimu ennamba y'abalwadde abawera. Okusinziira ku b'ebyobulamu, eggombolola y'e Nakawa yakafuna abalwadde 9, eggombolola y'e Makindye erina abalwadde 85, e Kawempe balina abalwadde 43, Lubaga balina abalwadde 96, olwo Masekati oba Kampala Central abakakwatibwa bali 15. Kampala erimu emiruka 99 kyokka abantu abaakeberebwa wakati wa 16-15 omwezi ogw'omunaana, divisioni y'e Nakawa omuluka gw'e Naguru gwalina abalwadde 6, Kitintali 3 ne Mutungo nayo 3. Mugombola y'e Makindye ensambya yali waggulu n'abalwadde 7, olwo Kibuli n'eddako n'abalwadde 4, Kansanga yo yalina abalwadde 3. Minisita Amongi asabye bannakampala okugoberera ebiragiro bya gavumenti okuwala okusasanya obulwadde buno era nga balina n'ekirowoozo eky'okuteekawo omuggalo ku Kampala yokka singa embeera yeeyongera okusajjuka. Tuli mu buzibu bw'amaanyi nnyo mu kibuga Kampala okusinga ebifo ebirala byonna, era bwe kineetaagisa naddala abantu nga tebagoberedde ebyo ebirina okukolebwa, bwe kineetaagisa nga tusinziira kuwabula kwabo bonna be kikwatako naddala ab'ebya sayansi, tekijja kugaana gavumenti kuteekawo muggalo gwa Kampala yokka. Kinajjukirwa nti olunaku lw'eggulo Pulezidenti Museveni yazzeemu okukinogaanya ng'emputu mu Kampala bw'evuddeko obuzibu. Ab'empaka aba Kampala kati be bakulembedde omukwatu wa kawuka kubanga balina empaka, ate bawuliriza abasiru ababalimba. Wiiki ejja Pulezidenti Museveni lw'asuubirwa okubuulira bannansi ekiddako ku nsonga z'okulwanyisa ekirwadde ki COVID-19. Juma Kiria, NTV Kusawemu. Follow up with the patients when they are at home.